Nchali wa Sir Emmanuel, ntukomyo still ku nsonga za Zari Hassan Katini. Zari Hassan yagenze nabuza kati yabuza bani. Yabuza ba people power. Nti muleta Bobi Wine. In fact yachibuza bwat. Is Bobi Wine ready to rule the country? Oba muleta bulesi kulokuba mukoye Museveni. Nange ne mbabuza. Dala kituufu Bobi Wine mwetegefu okulembera ensi nga Zari bwe yakibuuziza oba aleetebwa kubanga mumukooye President Museveni. Ekyo kibuuzo yakitaddewo. Mu mbeera eno yalaze nti alina kyagala ogezaako okumanya. Jjukira Bobi Wine ajja incumbent, si incumbent. Bobi Wine ajja kuvuganya President Yoweri Museveni kuba President 2021 era abapepo abalangiridde nti agenda bakwatya flag. Zari Hassan kwe kuvaawo n'abuuza ekibuuzo nti Bobi Wine apepo amuwagira naye ye mwetegefu tufuga oba mumuleeta bulesi kubanga mukoye kaguta oba mwagala kumugyawo. Ne ngamba Zari oyagaza ki abapepo pa bannango n'obasobola babuuzeeko wano Jacob omutuuze baavuma oli ne bamwemulawemula baavuma Jacob omutuuze wano ayayayaye neneeta wena yabakakkanako n'abawalabula n'abanywera n'amazzi g'okunywa kati Zari Hassan onoobasobola kuba bagenda kuwanukula bubi nnyo. Expect fire from them. Eri abagize manyi baita ba no sense bebagira people power tebasaaga okitegeera tebasaagira nako yali n'akatono ne bankuba dolo tekiraga political maturity naye tebatudde bazibu nnyo gwe kasoogera ku muntu waabwe womanyira okitegeera manyi mu Uganda wano ba Bobi Wine alinga semi-god yafuuka semi-human omwogerako at your own risk ngomanye ekigenda okuddirira so ng'okudda ku bantu bapipopa n'obabuuza wa Bobi Wine naso olubakulembera bonga bakkiriza nti yagenda obafuga abantu kyagulanyi simanya bikwase kyagulanyi engombo gye mpulira etambula ennaku zino bagamba buli ekiganya kimukwase badman from Kamocha ghetto gladiator gwe ng'olandika kubuuza basajja kibuuzo nti anaatufuga oba bamuleeta bulesi olukwabo kwe President Museveni anyway abawulira ebigambo bye akugamba nti abaino okwebereramu akoye okubadongowaza oba okitegeera and he is ready to rule the country oba okitegeera newankubadde bangi bamwinako ebibuuzo bwoli obudde n'onyumyako n'abasajja abakulu bannamagye ngaabo olya nga they are not ready to be ruled by a civilian oba okitegeera ebyo oba obiwulira ddala ddala bw'osanga bano ba kablaza ku boda boda stage abantu ba bulijjo bavubuka bakiba myaka gino egyaffe owulira nga boogera ekigambo eki people power our power kwegamba ensonga za Bobi mpanvu wano mu ggwanga. They are those who believe that he can take over and obuwagiza bulina. They are those who believe that ajja kukyusa obulamu bwabwe ng'aluta entebe. They are those abagamba naha naha tasobola kutukulembera oba okitegeera ffeera kwa tuletinga n'abantu bangi tuwuliza emboozi z'abantu bangi n'owulira buli omu saidi ye but if you sit n'owulira abantu kibalowooza Bobi Wine buli omu amulowooleza kikye eri abakkiriza nti oyo ye hero eriyo n'abagamba nti tasobola oba okitegeera so Zari Hassan ekiwakibuuza at your own risk n'obuuza abantu nti asobola okutufuga oba yenoonyeza bibye nze simanyi ŋŋanze ema simanyi simanyi oba asobola okutufuga okujjako era abo bamukkiririzamu they know whether asobola okutufuga era bamanyi n'ensonga lwaki gwe bandiyeetaaze akulembere Uganda eno fewe tuli ajja kutugera naye tulinze bulinzi tujja bira bina ebiddako oba okitegeera so nze wazo Emmanuel mwebale wanga mutugoberera.